okuva America. Alhamdulillah. Kati yasi Munnamawulire yali ayagala nnyo okukiikira abantu. Ekisookera ddala akalulu tekadde kamazima tubadde mu lutalo lw'amaanyi bw'ovanga kalulu okuleeta drone zisukka mu 6 nga zaagala kibiina nga kyagala kifo kya LC3 n'amala Betimbe Michael wamu ne Kasaana bakubye abaana baffe abaana b'emutunda basinga ekisigula okulaga vidiyo ze babakoze babakubye babasibye mu barracks babawadde obukungu bulondesa babawadde obupapula butwesimbirako so babadde head of us ng'effujjo bakolere baagala bazzeewo ng'emirundi 8 nga bagala kunkwata naye nga banoonye bankwatira nga tebalabawo nga bagala kukwata simu zange kyova nina kibuuzo kino so okulonda kwaleero tetubadde mu kulonda just tubadde mu lutalo naye tuvuddemu nga tukyali balamu era nsaba Katonda atuyambe nti mu Uganda eno tulina okudda mu mabega gye twava because ebimu ku bintu ebyatwala President Museveni mu nsiko kwali kulonda ebimu ku bintu ebyaleeta bajjajja baffe okuyiwa omusaayi kwali kulonda nsaba nnyo bannayuganda tubagumiikiriza nti Katonda mu process eyo ajja tuwa David anasookera mu kyokutwala ensi yaffe n'obwenkanya manyi David gyali David amuteekateeka one time mazima galibeerawo twali kyamaanyi Jacobo n'ekibiina kye ky'NUP kyakiikira bagenda kuzzaako kikwebe ebyerekedde naddala nga babinako obujulizi mu kulonda kw'eggulu n'ebirangiriddwa. Nze kisookera sigenda mu kooti kubanga ogenda mu kooti tekirina makulu na ssente. Ekyokubiri pulezidenti wa Kyakuba kyenkuba. Ekyokusatu ndi musajja wa mirembe saagala nnyo kulaba mu Uganda abonaabona ku lwange kyova olaba mu kusookedde nanjagala kuva mu kalulu nga ntegedde nti bagenda kukuba abantu bange. Ekintu ekirala nti abantu bekunamwaya bansingira ekintu ekirala kyonna so akera kumakya kuteekawo busasagge oba kukola buvuyo kuba omusayi gw'abantu bendaba ogubadde mu drone ina omwana gwe bayita Luswata abadde kansala akiikira ekyalo nga yeesimbyewo ekyalo kyo yeta Bunaama Central bamukuba nesaza kakati tasobodde nakujja ne wano ebokisi zonna bazitutte bw'ovanga ku mutwe okusobola okubba bokisi 41 okitegeera nga akumibwa poliisi okitegeera omusajja gwe bayita Michael akoze obuvuyo ku baana baffe n'amala beti oyo asibye abaana baffe atulugunyiza abaana baffe aleetedde abaana baffe kubanga bayiwa omusaayi but end of the day nti byonna bya Katonda kuno ku nsi tubyako makoola talize blacklistings tujja kudda mukola nakakiiko ebyokulonda kubanga ffe bwavaayo obukakafu obulagira ddala nti you can no longer prove beyond doubt nti toli partisan or you are not partial so oba tukyakola nakakiiko ebyokulonda so kakyabo bonna abavuddeyo ne balabibwako nga emirimu gyaffe tebagitambuza bulungi tuba blacklistings bagenda kudda mukola nakakiiko ebyokulonda ate nja kulabula nabo bonna bwe tunaaba tulina emirimu gyaffe gyatukiiko ebyokulonda muteeka kweyisa eneeyisa eyooyo asaanidde okukola mu kakiiko ebyokulonda oteeka okuba bipasho must be kikukulaga obwerufu so singa oba nga olaze seedi nti nzo seedi eno n'emu nga tulina obukakafu tukubulakalistinga kudde mukola mu kakiiko ebyokulonda gye katandikira ddala mu mbeera ey'obukyayi nga tufuna n'abakulu abamu abagamba nti tubaboole tukole ki naye twebaza Katonda okulaba nti ebyayogerwa byonna tubiyiseemu mu bukyayi obuyitirivu ebipande ebyange bibadde bisalibwa biyuzibwa bijjibwayo ne biteekebwa mu mbeera embi naye Mukama asobola okunkwatiraku n'embeera muwanguzi naye nno njagala okusaba kino nti kati eno ssaawa yakukola nakutabagana njagala okukola nti tujjawo embeera etunulira gavumenti nga ekintu ekyenyaza nga naddala side yaffe opposition buli kintu gavumenti kyereeta olina kukisimbira kuumu njageza okulaba nti twongera okukola nti ebikolebwa byonna side ya gavumenti tubiwa ekitiibwa w'abantu baffe bwe babize nga ddala bitono twongere bwongezi okukola nti tutereeza embeera mu bijjidde n'okwongera okulobinga tusobola okufuna ebisingawo bulungi njagala okulaba nti era wakusoosa bukawunti omulundi guno efuna status njagala okwebaza nti gavumenti esobodde okwakiivinga okutuukiriza ekyo kyebadde yayanira okulaba nti ruling party etwala ebifo ebisinga obungi era ngisaba nga emaze okukikola
olukukutu lwesudise kati tusaba etuwe ebigwanidde okubeera mu ofisi esabukawunti nti okulangirirwa kuno kubadde kwa bwesimbu bo balabye ekisaanidde okulaba nti abantu abo be basaanidde okubeera mu bukulembeze naye kwate kwa bwesimbu wangi kwate kwa bwesimbu mukulaba okuko kusaidi yange kusaidi yange kubadde kwa bwesimbu sirinaamu okuwunya byonna kubanga nafunye baluganda tugenda onye 60% era nsobola ogironya mu bantu 226 erabikidde nnyo mu bibala ng'abantu batuddiza omukwano nga balonda ekibiina kino olw'ensonga Pulezidenti Museveni ekisanja kino ekitumalako yakirangirira ku nkola ya kulwanyisa bwavu eri omuntu wa wansi. Obwavu obwo abulwanyisizza n'enkola eya PDM n'enkola ey'emyoga n'abo aba bizinesi ennene abadde abayamba ng'ayita mu revolving fund. Kitegeeza nti abadde tasosola muntu wa waggulu n'omuntu wa wansi. Abantu bongedde okwesiga nti at least bwe bamwongera ekisanja oba n'abantu be bonna abakutte flag enkola eyo ejja kwongera okugundira n'okwongera okugaziwa okutuuka eri abo abatannaba kutuukako. Gamba manifesto empya yatugambye nti ebitundu eby'ebibuga nga Kampala ne Wakiso being nti balina abantu bangi ku miruka egy'enjawulo yatujje ku sente miliyoni 10 nga zawana kapiripiriti n'atuteeka ku miliyoni 3. Eyo n'ensonga yatanudde abantu okugamba nti katumuwe abantu abanaabanja ekyo kye yasuubiza mu manifesto era kye kibaleetedde okweyiwa ku zi polling station buli mulundi ne bongera okulonda NRM. Erinnya nze Luzinda Yenule ssente bw'abavubuka ba disitulikiti yange nze Lukyamuzi Joseph Lwanga Ssaalongo Bagweyira chairman wa division B mu Entebbe municipality. Njagala okwebaza ennyo banna division B mwebale nnyo mwebalire ddala. Njagala okwebaza abawagizi bange, njagala okwebaza bonna abankwatiddeko. Emaze emyaka 15 ngeri mu mikono gy'opposition nga yatuvaako nga NRM naye tuzze okuddamu okuzimba n'okukolera awamu. Tetugenda kusosola oba oli wa NRM oba oli wa DP oba oli wa NUP kibiina kyonna kyoli tugenda kubanga tutambulira wamu okulaba nti tukulaakulanya division yaffe eno. Bingi nnyo ebintu ebisigalidde emabega naye singa tunaba tukwatidde wamu tujja kusobola okugenda mu maaso nga bana division B. Njagala kubeebaza nnyo, mwebale nnyo, mwebale nnyo, mwebale ddala. Obuwanguzi buno si bwange nga muntu omu wabula bwaffe ffenna nga bana division B abasangibwa mu kibuga ky'Entebbe. Banaye mwebale nnyo, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Era njagala kutandika olwaleero okubagamba tugenda kutandika okukuba enkiiko kinnoomu ababeera abangi tubenga tupulaninga tutya ekibuga bikigenda okutambula. Tulina omubaka wa parliament, tulina meya, tulina ba councillors ate naffe bachairperson b'amagombolola gano. Tugenda kwekwatira mu ffeffe nnyini. Njagala kusaba Nantebe na division B ebintu ebikulu ennyo ebitukwatako ng'eggombolola obuyonjo kikulu nnyo. Tusobola okwewala endwadde ezimu nga tukumye obuyonjo. Waliwo endwadde ezeewalika nga tulaba nti tukumye obuyonjo eziva ku bunyaga n'obukyafu. Singa tuba tuzeewaze tulowooza nga tujja kusevinga kasente aka kandi badde kagenda ebiseera ebisinga nga kagenda mu ddwaliro. Twagala tulabe nti bannantebe batuukibwako service zonna ne programu za gavumenti nga bwe zaateekebwa. Abantu badde beemulugunya. Bw'obagamba ku kyemyoga bagamba tetugirabangako. Bw'obagamba ku PDM tebabiwulirangako. Sente z'abakyala n'abavubuka nga tebabimanyi. Naye nga Lukyamuzi ndi mukugu ate ndi senior mu local government nja kusobola okulaba nti ntambula n'abantu abo n'okubatuusa wa we balina okufuna obuyambi bwa gavumenti okusobola okwekulaakulanya. Njagala kumaliriza mwebale nnyo, mwebalire ddala. Nga omukulu returning officer byasomye tebibadde ku mpapula naye bwe biba bibadde ku mpapula biraga nti nze nfunye obululu obusinga obungi ku abo bannange abasatu abadde banvuganya kuba twabadde mu nsiike abantu bana nze nasinza okufuna obululu obungi. So ekyo ndaba nga si kituufu. Kyamazima nze nnyingidde munda nga bamaze okuyita kandidate wa gombolola y'emmende ayingire. Bwe nnyingidde ne basoma ebyo ebibadde ewa returning officer kati okujjako mmwe ababaddeyo munda nga mulina emivuyo gye mwalabyemu. Naye nze sirabye obuvuyo bwonna bubaddewo kubanga basomye ebyo ebiri ku mpapula era nennangirwa ng'omuwanguzi. Nze sivuganya muntu omu, tubadde tuvuganya abantu bana mu nsiike eno. Omu ku b'obadde nabo gwe mbadde naye kiri gyali okuba nga tabadde mumativu oba okuba omumativu
so waddembe okugenda okukola kyawulira kyayagala ekinamuyamba okubeera nga kireeta obumativu gyali. Nze ndi mwetegefu okukolera abantu kuba ndi chairman LC1 okumala emyaka 29 ate okumala emyaka 11 nze mbadde nkulira bassentebe bonna mu ggombolola y'Emmende. Ekitegeeza mmanyi okukulembera abantu ate mmanyi okuddukanya ebyo ebiyamba abantu, so nja kukolera abantu naddala nga President Museveni yawangudde akalulu ndi wa NRM nina oteekesa mu nkola manifesto ya President Museveni, so size kumatiza oyo gwe mbadde neesimbyewo naye, wabula nzize ndabe nti nteeka ettaffaali ggombolola yaffe y'Emmende esobole okukulaakulana. Wakati wenza osijjukirawo bwembadde namuloka ne bwewangudde amagezi ge nnyinza obbawa nti baveeyo banneegatteko tugere mu maaso eggombola yaffe. Obukulembeze kuba kuweereza bantu, bwe kuba kuweereza bantu luba lubimbi lwa myaka 5. Emyaka gino 5 bwe ginaggwako nga nkoledde obulungi abantu bajja kunnyongerayo emirala. Bwe nnaba sikoledde bulungi oyinza okwesanga be nnawangudde ng'ate bampangudde ku myaka 5 egijja, so baveeyo bakwataganye nange tukulaakulanye ekitundu. Nze Semugera Joseph Bitokote, ssentebe w'eggombolola y'Ekyengera Town Council Mulonde. Njagala okwebaza Katonda ku lw'abantu ba Kyengera Town Council olw'obuwanguzi bwe tutuuseeko omulundi guno ffenna wamu. Eggombolola ya Kabaka yaffe ffenna obuvunaanyizibwa bwaffe okugiweereza obulungi olw'okusanyusa Katonda n'okusanyusa Ssaabasajja Kabaka nga bantu be tubakulembera mu mbeera ennungi. Meseji yange yonna gye mpikidde ne bannange nga tubasaba akalulu bubadde buweereza obumanyi ekyokukola experience gye mmaze mu buweereza buno obwa local government. Nebaza Katonda nti abantu meseji bagitegedde era ne bagikkiririzaamu, era olwaleero ne baba nga bannangiridde ku buwanguzi bw'eggombolola eyo. Tukita bannaffe bonna bwe tubadde mu lwokaano luno, kino tebibadde byakufa na kuwona, naye kibadde kyakugenda eri abalonzi bannakyengera ne balonda ekisinga obulungi. Basaba bajje twegatte tukolere abantu ba Ssaabasajja Kabaka. Kabaka atwagala nga ffenna tuli bumu, nga ffenna tuli bulungi, nga ffenna tussa kimu. Ndi mweteefuteefu okukwatagana ne bannange bonna ababadde beesimbyewo tugatte amaanyi gaffe ku lw'obulungi bw'abantu kuba Katonda n'ensi yange. Obuwanguzi bwo okusooka nange DRFOMS nzirina era mwami Musinguzi byasoma nange byonna. Ekyokulala omuntu omusaasira teri agenda mu lwokaano n'atayagala kuwangula. Ekiseera kino kyakuba migabiwundu bakiyita healing process eno ebayitemu bulungi. Olaba ebigambo byange ebibadde mu mbeera ya kwegulumiza naye mmanyi kye bayitamu, wabula obuvunaanyizibwa bwange ng'omukulembeze omulonde okubayita bakkakkane tutambule olw'okukulembera obulungi abantu ba Kabaka. Experience gye mbadde nga ndi ssentebe w'ekyalo emyaka 8 ngenda kwongeramu amaanyi kulaba nga ntwala division yaffe ey'ebyalo 17 mu maaso. Mulimu challenges nyingi zibaddemu zetubadde tusanga ddala ebikwatagana ku kasasiro, security, emirimu y'abavubuka, okusoma oba okusomesa, byonna ebyo byengenda kukolaki okuba nga nkwatako. Tulina factories nyingi ezeetoolodde ekyalo kyaffe naye nga okusinga abavubuka tugenda kulaba nga tukwatagana ne factories ezo tulabe nga abavubuka n'abakyala bafuna emirimu. Tubadde n'emmotoka emu ya garbage truck nga etwala ebyalo 54 ebya Kira municipality, naye tugenda kulaba nga mu division yaffe efuna emmotoka etwala kasasiro tusobole okukendeeza ku mujuzo wa kasasiro mu kitundu kyaffe. Twebaza Allah olw'obuwanguzi buno bwatuwadde. Bannassabagabo Makindye municipality babadde n'amaziga mangi nti abakulembeze baabwe bangi be balonze ate nga tebabalangiridde. Ndowooza nze omuntu yakasooka okuba mu kifo ekinene okulangirirwa okuva ku meeya wa municipality, bamuyisako ekibazzi wano. Meeya waffe ow'ebunnamwaya babbye box ze 41 ate ne balangirira owa NRM gwabadde avuganya naye Jacob akunguzibwe naye nga tebalina results za boxes 41. Naye twebaza abantu ba Ndejje wamu ne Makindye Ssaabagabo municipality kyoba oli awo amaziga gaabwe gasobodde okubeera nga gatandise okubeera nga ganaazibwako.
tuyamba okubeera nga tuyimirira nabo wamu mu ebyo byonna bye tuzze nga tukola omuli okulwanyisa ababbi b'ettaka mu kitundu kyaffe omuli okuzimba enguudo ennungi amalwaliro n'ebintu byonna ebyenjawulo ensisa z'ebyobulamu ze tubadde nga tutegeka otya okikyokoze okusumattuka ebyo abiramye abalala nina okukkiriza nti bantu bangi abawangudde naye nga tebabalangiridde naye obukulembeze buva wa Katonda kubanga atugamba nti kulillahi maalikal mulk tu'til mulka man tasha obukulembeze bwonna Katonda ye mufuzi ow'okuntikko era bw'oyo bw'abeera ayagadde ensi yonna ne bwebanga ekwagaliza obukulembeze nga Katonda tasazeewo tekiba ate ensi yonna ne bweyagala okugjako obukulembeze naye nga tiye Katonda akkiriza kibeera kubanga olkaharu yeye mukasi ina okukkiriza nti oba oliawo bangi bakase nembeera nga nesimattuka ekijambiya ekyawakiso erinnya Bwatya Kajura Frank era meya addako ku Katabi Town Council kukadi ya NRM. Ebbanga libadde gwanvu kusukka myaka 2 nga Katabi Town Council ekulemberwa opposition mutadde DP ne NUP naye tugenze tulaba nti obuweereza buli actually wanting service delivery ebadde kuwa mu Katabi Town Council ne tumobilizing abantu baffe okusinziira president nga bwe yatugamba omulundi guno tukole mobilization tusobole okweddiza obukulembeze mu bitundu byonna ebya Wakiso. President Museveni yatukyajinga okutandikira ddala ku Kaluluke n'akabaka ba parliament twamobilizinga ground abantu ne baagala NRM era President Museveni mu Katabi Town Council yawangula ne tufuna n'omubaka wa parliament owa Busiro South era ne tuwangula ba councillors aba district ne okuli district ya Pasul kyekyo ekituleetedde n'okuwangula eggombolola lyaffe oba Town Council eya Katabi. Ebifo ebisinga byonna NRM ebiwangudde mu kibuga ky'Entebbe okuvira ddala ku mubaka wa parliament tumulina meya ne ba councillors tetulinaamu wadde empulunguse bonna ba NRM aba LC4 ne ku LC3 ojja kwesanga nga mu division eyange mulimu ababaka nga 2 omu wa NUP omu wa DP abasigadde abala ba NRM n'olwekyo tusuubira okutuusa obuweereza eri abantu baffe ekyo nno kivudde ku kwenyigiramu n'okusomesa bannantebe butye bwe tugenda okutambulira wamu nga tewali kusosola mawanga tewali kusosola ddiini tewali kusosola mu saizi tewali kusosola mu bibiina bya bufuzi wabula kyetwetaaga kyetwettanira kiri kimu nkulaakulana n'okusobola okugenda mu maaso. Mwebaze Kenneth, chairman wa Division A. Njagala kusooka neebaze bana Division A olw'okumaze ebbanga ng'eri mu mikono gya NRM era abalonzi basazeewo ne bagamba nti twagala gisigaza mu NRM. Njaga kuddamu n'okwebaza leadership ya NRM mu Entebbe kuba yatutereezezza before yatutereezezza okubeera nga tusobola okutambula mu layini nga ideologies z'ekibiina bwe zitambula ne tutambula mu bantu nga tunoonya akalulu kaffe n'akalulu ka President Museveni n'obuwanguzi buno we buvudde kubanga batutereeza ne batulaga ekkubo. Njaga kutegeeza bana Division A nti ngenda kukwata mu nsonga eziruma abana Division A ng'enguudo ezo Division A n'enguudo ezimu ezitali nnungi tugenda kuba nga tuzikwatamu amalwaliro nga Health Center Force zibeera teziina madagala ezo ensonga tugenda zikwatamu n'okuyunitinga oba kugatta abantu ba Division A mu ebibiina ne tubaga ebibiina tebitwawula tujje tukolere wamu tukulakulanye division yaffe. Kyusa molowooza this time Division A efunye omuntu omukozi nze ndi engineer by profession ate ndi accountant by profession obukugu bwenina ngenda bukozesa okutereeza Entebbe Division A n'ebitateredde okubitereeza. Erinnya Mwebaze Kenneth, chairman Division A.